Obunkenke obuliwo ku lw'ekirwadde kya mukenenya okwongera okusimba makanda mu disitulikiti wa Kiso bususse obw'omulamuzi nga kakati abalina obulwadde buno bakola 8/10 ng'omuwendo guno munene bwogeraga n'abali mu ggwanga lyonna. HIV is shared. Chizibu nadala nyo mubavukuka ya young people, young girls, estimating every week about 1,000 young girls get HIV. So, nokyekiwaliriza abakungu okuva mu kitongole ekirwanyisa siriimu ekya Uganda AIDS Commission okutandika okusinkana abakulembeze ebenzikiriza nga kigendereddwamu okutema empenda ku bukyayi bayinza okulwanyisamu ekirwadde kino kinnamutta tugendo tukabiri 2023 nga bufuuse lufumo. Leero abakulembeddwamu Amani ND basinkanye abakulembeze ebenzikiriza mu district kyeno ng'ensinkana eno enidde ku kanisa ya St. Stephen's Esangwe Nansana. Bano basomeseddwa ebimu ku bisaana okutunuulirwa omuli banadiini okutandika okusomesa abakkiriza ku mukenenya wamu n'okufumirwa ebikolwa ebyo ebiboola abalwadde. Yes, abanadiini bakulu nnyo kubanga nga bwe tumanyi wano mu Uganda statistics zitulaga nti kumpi abantu 9/10 bayina religious belief. Wamanya laze obulabe obukyaliwo mu mugwanga ng'okunoeza kulaga nti mu mwaka gumugoka abantu asoma mutwalo mulamba bafuna akawuka akamukenenya. Mwaka gumugoka ogwaggwa gwa 2023 twafuna kumpi abantu mutwalo gumukasanga 17,000 abafa due to AIDS related illness ate abantu 52,000 mutwalo 5,000 abafuna akawuka akamukenenya mu mwaka gumu gwa 2023. Nasuna Juliet nga yavunalizwa ku nsonga za mukenenya mu district kyeno agamba nti bo ng'abalwanyisa obulwadde buno basanga obuzibu okutuuka ku masomero nga bagakulya emirundi mingi babalemesa okukayingiramu basomesa abaana. Naye tusanga obuzibu nga batugaanye okuyingirayo katusaba banadiini batukwatire kati owesanga amasomero agasinga bagalwaninga gaabwe oba bagayinamu omukono ogw'ekyuma so bwe baba bakukwatiddeko ne bakkiriza oba amabaluwa ne gagendayo nga baendoozi nakyo abasawo bwe baba bazze mubakkirize basomese kyonna kye baba basomeseza kasita kibanga tekikontana na strategy ya gavumenti tuba tusaba batukkiriza ekyo kigende mu maaso. Asinzizza onalaga emisinde sirimu kwatambulira mu disitulikiti kyeno n'okusingira ddala mu bitundu eby'ebizinga n'asaba nadiini okuyambako mu kulwanyisa obulwadde buno. Manyanga buli bantu 18 balina akawuka ku byalo ku mwalo mu bitundu by'ebusi ewasinga okubeera prevalence ya waggulu olw'embeera gye beeyisaamu. Abakulembeze b'enzikiza bavumiridde abantu abakomeredde nti besuddeyo gwanagamba ku nsonga ya mukenenya ng'agamba nti bo nga banadiini bakuze kyamanyi okulwanyisa obulwadde buno. Vumirira ddala kubanga si kituufu nti omuntu olw'okuba nti alokose agenda kubeera ng'ava ku ddagala. Era mu makanisa tukubiriza ddala abantu okuba nga bagenda mu malwaliro basobole okufuna eddagala basobole okubeera nga balamu kubanga naffe twagala abantu abalamu. Bakiikidde gavumenti ya Uganda mu n'ebitongole bya ensingo olw'okubaleka emabega ku nsonga eziyamba abantu songa be bakulemberamu abantu abasinga okuba abangi. Obafaada baba alina kyayogedde n'omuntu naye akikkiriza muti kyayogedde kiki naye mu kusooka baasooka ne batulekako emabegako so ne batakitwala nga kikulu ngaate bwe tuba twogedde abantu bawuliriza okusinga kati ffe twagala gavumenti nayo ngeno bwe tukola mu maanyi agafa amatumanye tuteekemu amaanyi sobola okwogera ko okusinga. Kiza Peter yakusakidde gulye lino Crackest TV agaleero.